Bannanyini n'abakulira amasomero bali mu keterekerero okwaniriza abayizi okuddamu okukakkalabya emisomo nga 10 omwezi ogujja singa tewabaawo kikyuka. Oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka kumpi ebiri nga gaggadde olw'okwetangira n'awookerewo ekirwadde kirumima mawuggwa oba COVID-19, amasomero gonna gaakuddamu okuggulwawo mu nnaku 14 okuva kati. Olunaku lw'eggulo twakulaze embeera y'amasomero agamu mu disitulikiti y'e Luweero nga mangi omuddo gusakaatidde mu kompawundi ogumeze mu bibiina, desike n'emmeeza ezaamenyeka edda nga kw'otadde fayiro ezijjudde enfuufu. Olwaleero twagadde okumanya ebyetaago ebisookerwako amasomero bye galina okuba nabyo nga tegannaggulwawo. Ekisooka olina okumeka sure nti mu bifo eby'enkizo nga gate, classrooms, waliwo abantu banaabira engalo. Ekintu ekyokubiri ku gate kwateeka okubeerawo temperature gun etuyambako okudetectinga temperature y'omuntu. Ensonga ey'okusatu okuinsuringa nti okuviira ddala ku gate paka ku bakozi bonna n'abantu abali mu ssomero bassaako masks zaabwe obudde bwonna. Michael Kirondo, omutandisi w'amasomero ga Janani Schools era ssentebe w'abatandisi b'amasomero g'obwannannyini mu Uganda, atusiigidde ekifaananyi ky'ensimbi eziyinza okwetaagisa essomero okufuna ebyetaago ebyo. Weetaaga wakati w'obukadde kamu n'ekitundu n'obukadde bubiri, naye yo bajeti esinziira ku bunene bw'essomero. Njogedde ku ssomero erisinga wansi obutono n'essomero eddene oyinza okwesanga nga ogenze mu bajeti ya miliyoni nga 5, kubanga obunaaba mu ngalo oyinza okuba nga tojja kwetaaga bubiri busatu, temperature gun tojja kwetaaga emu, nga kijja kusinziira ku bunene bwa ssomero. Naye ng'omuntu asookerwako wansi kakadde kamu kitundu ku bubiri. Ono agamba nti era baasabiddwa okussaawo ekifo ky'okwawuliramu abo abateeberezebwa okuba n'obulwadde bwa COVID-19 oba isolation facility, kyokka nga na kino kyetaagisa ensimbi eziwerako. Kati sinzira w'oba ogenze n'ogula buguzi tenti ng'ogiguze ejja kuba mu kakadde nga kamu kitundu, then n'oteekako n'ekitanda 300, then n'oteekamu ne ka bench 500. So ndowooza nti bajeti ya miliyoni wakati w'emu 8-2 era naye kuyisaawo okutegeka isolation center, naddala nga tobadde na kibiina kubanga oba obaddewo ne room osobola okuttako ekibiina ekimu n'okiwaayo ne kibanga isolation center. Mubuuzizzo banga bannyini masomero g'obwannannyini balina obusobozi bw'okutuukiriza bino byonna nannyana okula bw'ati. Ffe tutera okitegeeza bannannyini masomero nti teri yakutuma kutandika ssomero eryo. Fuba nga bw'osobola nga bwewaliiya n'olitandika kubanga ffe tuli bayiiya tetenkanya era gwe ateerwaneko. Kino nkikubuulira mazima, ojja kusigalayo nga togguddwawo. Ensonga y'okwegemesa ekirwadde kya COVID-19 naye agisimbyeko nnyo omulaka. Abantu tugende batugeme, n'omuzadde ffe abamu amasomero tugenda tuteekawo embeera naawe omuzadde okuleeta omwana jangu nga bakugemye, kubanga gw'onooba mulwadde ate n'otuwa omwana omulwadde ffe ogenda tuleetera obuzibu. So tufube okulaba nga tukozesa omukisa guno ogw'okugema kubanga ly'ekkubo erisinga byonna. Nga bannannyini masomero bwekokkola n'awookerawo ekirwadde ki COVID-19 okubasannyalaza n'abazadde nabo bakabalwabwe, anti emitima gibeewanise nga beebuuza gye banajja ssente ez'okuzza abaana baabwe ku masomero. Habat Kamoga, NTV Akawungeezi.